Ayinza okujja nagaa nakabadde nenzika fuuti nga 5 wansi. Ekyo si kyekigendererwa. Kugamba omulandira oguliridde waggulu guba tegukyakuyamba. Guba tegukuyamba. Anti guguno ogulaba nje biggwera. Kati anti se kira okulaga. Kati olaba nti amazzi gayiseemu mu ssubi. Kati bwe gayiseemu ne gatuuka ne gatuula kubanga ettaka wansi lyakola ki? Lyaguba. Ne gavunza essubi eryawa oba oliawo n'okuvunda teryandivunze. Kati wateekwa okuba nga watemeddwa. Gw'obeera olina kusooka kukebera ettaka eryo likyagomba. Waliwo lw'okikola nga n'okuvunda tekunnaba kubaawo nga kutandika. Tekuggwayo. Yengize wano bingi. Naye musajja wange ye amanyi werikutuka ng'oyongerako. So. Gwe. Nze. Okuyiga. Mbadde manyi nannyini gw'okola ekitooke. Nze okuyiga. Wano omukozi yafunamu bw'aba ng'akiyize. Omukozesa bw'atava atalina kyafunyeemu bw'avaawo ng'olusuku lugenda. Sizoni y'enkuba nga tumaze okutemeratemera bwe tuti tozzaako ssubi. Leka engogo zino zireete amazzi nga bwe gagendawo wansi n'endala enkuba etonnya wasobole okuba nga amazzi bwe gayingirawo gasobola okubumbulula ettaka eyo wansi eri gy'obisse wasobole okuba nga naye wayingiza amaki amazzi. Mu sizoni ey'omusana essubi lino tulizzaawo bwe tuti bwe tuti naye tetusisiza ddala ku kitooke. Jangu naawe nnyambeko baaba. Ziiwu abantu tubalage baleme bagamba bugambi bigambo bulijjo bye bawulira obuwulizi. Komyawo mbudde obw'omusana awo tukomya. Tetutuusiza ddala kuli, tetwagala biwuka kutawaanya kitooke kyaffe. Kyenjagala okubategeeza wano waliwo busa nga butabule n'ettaka. Ne wano waliwo busa nga butabule n'ettaka. Neewaddako kye twakola twasima olusalosalo ne luviira ddala eri eri olusuku gye lutandikira ne luyitamu paka eri. Kati bwe twamala ne tufuna wheelbarrow ng'evuga obusa buno n'esooka n'ebuyiwa ku bitooke ebibiri ebisooka eri ku nsonda. Ne tuddako era ebitooke ebibiri we biri bwe tutyo bwe tutyo bwe tutyo. Kati wano kitwale waliwo ne wali ne wali ne wali. Kati ne tutabula obusa obwo nga tubutabulira mu lusalosalo nga tubutabudde n'ettaka. Kaakati bwe twamala ne tubikkako ki essubi lyaffe. Era emirandira giri omwo gikola ki? Gyeyagala mwegiri mu ttaka. Naye ekigendererwa ky'okukola ekintu kino kyali nti twali twagala ettaka linywere wansi ne waggulu. Oluusi terinywa, tumala okulima ne tukabala ne tusambye tutaddemu okugenda okumaliriza nga ligubye lisiirinze, empewo teyingira, amazzi tegayingira gakoma kungulu, ate bw'obikka essubi livunda buvunze, emirandira ne gidda kungulu ebitooke ne bigwa. Naye oba okikoze bw'oti linywera waggulu ne wansi, era kyekirwaki mu kyeya olusuku luno nalwo lwakubwa ekyeya. Naye ndowooza terwayisibwanga zammwe eyo kubanga lufaanana bwe luti. Era mujja kiraba nti ensuku ezirinaanyeewo bw'otunuulira ku lw'ekyengulu Kaakati waliwo ate muliraanwa ye yagoberedde. Era olwaleero ndi naye wano azze ayongere okuyigira ddala. Mwali omukyala wano, abakyala be bannannyini nsuku. Muliraanwa, baliraanwa mugezeeko okubayigiriza. Gwe bw'okola ye n'atakola, obulwadde bwe bugenda ewuwe naawe ewuwe bukukwata. Ekiteteme kino nga bwe tulabye mu ndwadde, omuntu yenna alwanyisa kayovu kitegeeza n'ekiwotoko oba omulwanyisizza. Awantu wano ebiwuka bikozesaawo nnyo okuyingira. Batono nnyo asalira ekiteteme, ndowooza mukiraba. Omuntu ajja kusalira ebitooke ebirala byonna byonna, kyakireke kikole omwayi wansi. Ate awo kitegeeza nti ye kayovu akola ki? Ayingira akola ebituli. Kati bw'ayingira n'azaala, bw'azaalira muli abaana ne batandika okuba nga bakola amakubo agayingira mu kino ekitooke n'ekirala kyonna ekiba kyekutteko. Naye kati kino kyo kiba tekiyinza kuwona kayovu. Kati singa kayovu yagenda okuyingira muno, wabaawo ebiwuka ebirala ebyali byagala okuyingiramu ne bikozesa akakisa kamu ne biyingiramu nga bivudde mu nsuku endwadde. Kitegeeza nti buli fujjo lyakola n'abeera ng'akoze muli amabwa, ebiwuka bye byajja nabyo bitambula ne bituuka nabyo ne mu kitooke kino. Bwe buba bulwadde bwa kiwotoka buba bugenda kukwata ekitooke. Bwe buba bwa banana bunch top virus era nabwo buba bugenda kukwata ekitooke kino. Kati twewalire ddala okuleka ebintu nga bino mu lusuku. Era kino kyongera okukkaatiriza nti obuyonjo n'okugoberera amateeka agalabirira olusuku kye kikuuma olusuku. Kino tekyandimazeemu wiiki. Kati walinga ekiwuka wali, yongera oteme katono nnyo waateko. Ekyo kiwuka kye mulaba ekikoze amagondogondo ago kati kyekituyiisa ettaka, ekyo kituyiisa eddagala ku gundi eno, kuba kino ekiwuka kigenda kulwaza ate kino ekito. Tukikola bwe tuti ne tukiyiwamu eddagala. Leeta eddagala oyiwemu. Obuntu buno bw'obulekako bwe buvundirawo n'eddagala terikola. Eddagala lyetaaga kuyingira mu mugogo omulamu ddala. Olumanyi tuzaawo ettaka ne wansi awo zzeewo. Tetwandireseewo bujulizi nti awo nalyawo ettooke. Kino nga bukyali obulwadde obwakutte ab'omu West bwe twawuliddeko obwo, virus eyo ekwata ebitooke, ojja kwesanga singa olekako kino. Ate nga wansi tulabyeyo n'ebiguudoguudo bye tulabye, ebiwuka ne bijja kuno nga byavudde mu lusuku olulwadde, kitegeeza nti akawuka ke bireese kagenda kukiira mu nkolokolo kakwate ekitooke. Tugezeeko gyetangira nga bukyali, tetulinda kukuba nduulu na kuyita gavumenti etuyambe, kuba bwe bunajja ensuku tetugenda kusigaza. Ekiteteme kino ebiwuka bye ŋŋenda okulaba wano bye biwuka ebitutawaanya ebibadde bikyekweseemu. Mmwe munyumirwa nnyo birekako, naye ntandikidde mu kulonda biwuka. Oyo kayovu. Buli lw'okirekako oba okoze etterekero lya biwuka. Twandibadde tukikola bwe tuti. Ebiwuka ebyo tebikoma kujja kuzaaliramu buzaalizi, bibiikamu, bizaaliramu. Laba biibino ebiwuka oba kati kifulumya amagi, kaakati baaba abaana. Naye tetuyinza kumanya kirina obuwuka bwe kyajja nakyo, amini obulwadde bwe kyajja nakyo. Nga kiwotoka n'endwadde endala eziringa ezo, kuba kaakati kye kigendererwa ky'okuba nti tukyasaamu bwe tuti kikale kireme okukola ki? Okutulwaza. Ndowooza mulaba. Luno baluyita lubwa. Olwavaako eŋŋombo ya mbwa zirume, kubanga ebitooke ebyo byabeerangako embwa ezo, ne bagamba embwa ziruma. Kayovu yuno, Kayovu ye nze sisobola butamusanga muno. So twalabye n'omulala wuuno ye yeetambulira, mulaba Kayovu oba wano ku mugogo omwe. Ono yajojobezza ensuku n'ozireeta okuba nga zissa obutooke obutaliimu magezi, era bwe tuva wano tugenda kulaba obubonero obw'akayovu mu lusuku. Oyo kyabakola mu nsuku zammwe eyo. Kati owatali kuwannaanya kya mirundi ebiri tusanzeemu kayovu n'embwa ezaavaako liri erinnya mbwa zirume. Akakalazeewo. Naye nze nyiga bunyige ne mbutta, abamu babuteeka mu muliro ne babwokya ne bufiira ddala. Naye nga okuziyiza okubeera nga ekiteteme kyo kifuuka ezzaaliro, bw'omala okuyunja wali kiggyeewo, kyaseemu, kikale, aba talina wasinziira kuzaala. Katugende ate tulabe obubonero bw'akayovu mu lusuku, kuba tulabye engeri gye tuyinza omuziyiza. Ensalira eri gye twasaliddemu yatulaze engeri gye tuyinza omuziyiza okulumbagana olusuku lwaffe. Ate kati tulabye ne bw'oba oyungiza engeri gy'okwatamu ekiteteme n'okiyiwamu eddagala ne ligenda ne litta ebivunyuvunyu biri ebiyinza okuba nga bigenda mu kitooke ky'oleseewo ekikwatiridde ekitooke ekisigaddewo. Kaakati ate kati tutunuulidde n'ekiteteme engeri gy'okikwatamu okusobola okuba nga terifuuka zzaaliro ly'akawuka ako ak'akayovu. Kati katugende tulabe obubonero mu lusuku lwabadde atawaanya, era ng'ojja lulaba lwanjawulo ku luno, wadde ng'ate omusana tegwaluyisa bubi nti ate endagala zaakala, naye nga nannyinirwo agezaako okulongoosa okulaba nga naye atuuka ku mutindo. Kyekyo lwaki yatukkiriza n'okugendayo. Leeta eddagala. Endwadde ey'akayovu nzibu nnyo ebiseera ebisinga okulabirawo. Luno olusuku terunnaba kulagira ddala ndwadde bw'ebeera, kubanga waliwo obubonero obumu obwekwese, naye akamu ku bwo obwenkukunala, buli lwobeera n'ekitooke nga bw'otunuulira omuziŋŋoonyi gulinaanye nnyo gunne waagwo bwe gutyo. Omuziŋŋoonyi ogumu gwandibadde nga wano, omulala ne gukuba wano mu mbeera efaanana bw'etyo. Naye kasita olaba ekintu kino nga gyekumyekumye wamu bwe giti, omanya nti oyo kayovu ekitooke akitawaanya. Era ogenda okulaba nga n'omugogo sayizi ntono. Kati olusuku luli lwe tubaddemu bw'olugeraageranya ne luno sayizi y'emigogo gino, olaba nga ettaka lino lya njawulo, so nga baawula bwawuzi nsalosalo kuli kwe twalabye. Kati okugeza kino ekitooke olugogo luno lwatuuse dda okuvaako, kwe tugatta ne mu kuyunja, okuyunja nga bwe twayunjizza ennyunja eyo yekuuma ekitooke nga tekikwatiddwa kayovu, era bwe tuba tulina omulwanyisa. Kaakati kwe twongereza, singa mba mmaze okusalira kino, ndeetera ku ddagala eryo ne buno obuto nabwo nzigyayo obuntu obwo. Kuba jjukira nti kino bwe kiba kimulina ne kiri kiba kisemberedde mufuna. Kati tuyiwayo eddagala erisobola okuyingira munda Ne likkirira bulungi nnyo ne liyingira bulungi nnyo mu nnyingo ezo. Olumala okusalira nga oyiwako eddagala, tosalira lwaleero ate n'oyiwako enkeera nti ndiyiwako wiiki ejja, terijja kuyingira. Ono yataddeko evvu n'ateekako n'olusennyente eno nnyongereza, kyongerera ddala ettaka okubeera, amini, eddagala okuba nga kka. Ku bwange kino ekitooke kyandivuddewo era kiba kirina okuvaawo. Ne tubeera ne maama omwana ono wuuno omukulu n'ono agoberera kino ne kivaawo nvaawo eri gye twalabye. Tulabye akabonero kano ak'endagala okwekwata awamu oba okwekuuma awamu bwe ziti, naye ate waliwo n'akabonero kano.